atenderezwa agulumizibwe oekita ffetonda ne mama namugereka abanga obuwangwa mu bwangire bwabo ndi kitangala nkusindikira ekitangala ndikwagala nkusindikira okwagala ndi muwanguzi nkusindikira obuwanguzi wewaawo mbagomba gwoce wagula erizaala enkambwe gwakaasi gwakuzikira mbalamusizaako bakika namwina abampuliriza mbiti byamwe ebyenjawulo twebaza kitaffe ettonda ne mama namugereka wepo ne bajja gyaffe mbiti byabwe ebyenjawulo kulakadde kano ke tulimu ak'okukisibwa kw'ensi yaffe eyomunda wepo ne abweru katonda atudde munda mu nze alamusa katonda atudde munda mu gwe nga katonda etengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo ekutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kusawa obisuule mu guluka weeyongeyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu ebbaluwa eyakadde kano eva mu bakatonda bannaffe abali ku nsi oba ku mutendera ey'ensi ey'omwenda ab'akakiiko aka Sengendo ez'obwa Ddungu abamanyikiddwa nga Doctorian Council egenda bweti tubalamusizaako mwenna abasomera abawuliriza ebbaluwa yaffe tuli basanyufu nate okubeera nga tuyogerako wamu nammwe edding eri amaanyi ag'omwezi ogwa Novemba oba Museenene 2022. Abaagalwa tuli basanyufu okubeerako nga tuyogerako wamu nammwe mu kadde kano era n'okubagamba ku maanyi agagenda okubeera nga gajja mu mwezi guno ogwa Museenene gwe muyingiddemu. Abaagalwa, amaanyi gano gaviira ddala mu kibiina eky'obutonzi kye mulimu ne ssebabiina ne mu kibiina ky'obutonzi kye mulimu era n'emyoyo egy'egganda eyawamu erikola ekibiina kye mulimu okusobola okubeera nga kibaweereza amaanyi aganaaleeta abaana b'abantu okusobola okubeera nga bafuna ebyo byonna bye beetaaga mu kweyimusibwa kwabwe mu kweyobula kwabwe nga emyoyo era nga giga amaanyi agagenda okubeera nga gajja mu mwezi guno ogwa Museenene. Abaagalwa, amaanyi gano agagenda okubeera nga gasindikibwa gagenda kulaakulanya enzizi zammwe oba obukulenge bwammwe omusanvu bweyongera okubeera nga bufuna ekitangaala ekinaabayamba okuzimba omubiri gwa kibirizimu ogumanyikiddwa nga the light body. Abaagalwa, amaanyi gano gagenda kubayamba n'okubateekateeka okusinkana baganda bammwe abali mu Sengendo ez'enjawulo eziri mu westedde mu nsi ey'ennyama era kino kigenda kubeera nga kyeyongera okuleeta okuzuukusibwa kwammwe. Abaagalwa, eno ejja kubeera nga emmanduzo enaateekako okuzuukusibwa kwammwe n'okubeera nga wabeerawo ekyokukola kye mwetaaga mu kubeera nga mutambulira mu bulamu obwo bwe mwetaaga n'amakubo ge mwetaaga okubeera nga mutambuliramu nga emyoyo. Abaagalwa, ebimu ku bukunizo kw'ebyo kwe kubeera nga mutegeera baganda bammwe abali mu Sengendo ez'enjawulo mutandika okubeera nga mukolagana nabo. Abaagalwa, kino nga tekinaba kubaawo abaana b'abantu balina okubeera n'eddembe okweggya mu nzikiriza eziriko ekkomo ezo ezabateekebwako era nabo ze beeteekako era kino mulina okubeera n'obumalirivu okukozesa omukisa guno mu bulamu bwammwe mumanye kiki kye mwetaaga n'omugaso gammwe. Abaagalwa, amayengo gano agamusenene kye gagenda okubeera nga gabayamba kubanga gagenda kubeera nga gawanirira nnyo nnyini ddala era nga gagenda kubawa ebirowoozo n'okubeera nga gabawa okukulaakulanya kwa ssenga w'omutima gwammwe mu ngeri eno muyimusibwe mu kkubo lyammwe eggolokofu erye mwetaaga mu kadde kano nga muli mu kiseera eky'okusirikako.
abagalwa akadde ke kano era akadde kali maaso gammwe nga we mweyongera okubeera nga muggulirawo eri amaanyi gano abagalwa mujjukire nti amaanyi gano gagenda kuteekawo amakyusa ag'omuggundu mu nda yammwe era mugenda kubeera nga muwuliriza era nga mufuna empulira ey'okubeera nga muteekawo enkyukakyuka ze mwetaaga mu bulamu bwammwe. Abaagalwa, byonna bye muyina mu nda yammwe byetegese era ng'amaanyi gano agamusenene gagenda kubeera nga gateekako ebyo ebitudde mu nda yammwe. Kibasoosoza okusobola okubeera nga mudda ku mutendera oguddako mu nkulaakulana yammwe n'okweyubula kwammwe okw'omwoyo mu ngeri ennyangu. Nga bwe tuzze tugamba, mugenda kubeera nga muwanirirwa. Mu kuwanirirwa kuno muyingire mu kibiina ekyawamu ekikola ekibiina kya Sengendo mwe mutudde. The Galactic Community. Abagalwa, kino ng'ebitonde kigenda bayamba okubeera nga musembula mubeere nga mutambulira wamu ne Sengendo endala. Era ekikula kyammwe musobole okubeera nga muyimusibwa musisinkane ab'enganda zammwe abali ku Sengendo ez'enjawulo okwetooloola obutonzi. Abagalwa, kano kagenda kubeera kadde kasufu era nga mugenda kubeera nga mulabirira era nga nammwe mulabirirwa era nga nammwe tubasaba mwerabirire mukakkane mukkirize amaanyi gano gabayingiremu. Abaagalwa, kino kiba kitegeeza nti muyina okubeera nga muwa essira eri empulira yammwe era kibasoboseze okusobola okubeera nga muyingira mu nda yammwe. Muyingira mu nda yammwe. Era mujjemu amayengo gonna aganaateekawo enkonge zonna ezinaerobera amaanyi gano okubeera nga geebonga mu nda yammwe mu ngeri etayina bugugube bwonna. Abagalwa, buli kiseera waliwo ebintu ebyetaagisa okubeera nga bikolebwa musobole okubeera nga mweggulirawo era ekyombo kyammwe kisobole okubeera nga kitambulira mu ngeri ey'entuufu. Abagalwa, bangi kummwe mumanyi emitendera eyo gye mwetaaga okubeera nga muyitamu era mumanyi kiki n'ekyokkola. Abagalwa, kino kigenda kubeera nga ky'ekisumuluzo ekinaabatwala ku mutendera oguddako. Mwerabirire abagalwa, mwerabirire abagalwa era mulage baganda bammwe abatudde ku Sengendo endala, abatudde ku myaliiro emirala nti mukola kyonna ekisoboka okulaba nga mwaniriza amagezi ag'emitendera agency eza waggulu. Abagalwa, tutunuulidde n'essanyu nnyini ddala okubeera nga tutunuulira buli kintu kyonna ekigenda maaso era n'engeri gye munaakozesaamu amaanyi gano agamusenene. Yeffe abakakiiko aka Sengendo ez'obwa Ddungu ku nsi ey'omwenda tuli basanyufu nate okubeera nga tuyogeddeko wamu nammwe mu kadde kano. Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Katonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mugwe akume.